yona je musinzira okubeeranga mugoberera mukola kyamaanyi nnyo nnyini ddala enamba z'olabawo wansi gweyina atawanyiziwa obulwadde oba asses. Obulwadde bunene oba asses buleeta sayinzi nnyingi, buleeta ekikeeto, okulumizibwa omutwe, okwesiba mu lubuto, okufuluma omusaayi. Mufube okulaba nga mubwejjanjaba ate musobole okubeera obulungi. Eddagala lino lya abo ate n'obwabweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Bwe tutandikirako mu disitulikiti ye Kabale. Kabale nno waliyo omwami amanyikiddwa nga Robert Tulyahikayu. Ono ng'abadde awangalira ku kyalo Mwendo. Ono yagenze basi n'okubeera ng'atta mukyala we oluvannyuma naye n'agenda n'anywa obutwa era n'afa. Kati mukazi w'ono abadde amanyikiddwa nga Adrin Mugabirwe, myaka 47. Lwadde lunaku lwakutaano bano ne bafuna obutakkaanya omukyala ng'amunenya lwaki wafunye omukyala omulala, lwaki wafunye omukazi omulala, ky'ogamba mbadde sikumala, lwaki abasajja muli bazibu. Jjukira gye tuvudde n'ebirala bingi nga omanya abayombaga ne babeera. Kati waneeno mugezaako okusangana omugwa, olutalo lwatandikidde era Robert n'atandika okulwanagana ne Adrin. Mu kulwanagana wakati awo, ono yasobodde okubeera ng'akwata akakumbi n'akakuba mukyala we ku mutwe. Olw'akamukubye teyasobodde kubeera nga awona era bw'atyo n'afiirawo. Kati ono yalabye ng'amaze okutta omuntu, bw'atyo yataddeko kakukola tondeka nnyuma yogayoga opaka ng'agenze ewa Judith Natukunda. Ono nno yabadde mukyala we owookubiri oba omugole gwe yabadde ayina waawo. Era bw'atyo yagenze maaso n'okubeera ng'akwata akatwa n'akanywa ate naye yasambyemu gumu ebiri ogenda okulaba nga afa. So omusango munnange wageze maaso n'okubeera nga gugulwako awo ku ST namba 71 kasaze 08 kasaze 12 kasaze 2023. Kale kati omulambo gwe gwataliddwawo Kabale Regional Referral Hospital mu mochale era nga ekyagenda okubeera nga ajjibwa nga bamaze okukola okunoonyereza oba postmortem ku mulambo gwe. Kibi nnyo, kibi ddala. Oyinza okwagala okufuna omukazi ow'okubiri oweze ogambe nti mbeera nina aki bbiri eno n'eno n'owunzika ng'ate gwaziviiridde. Kale ono yafudde naye wali ate omukyala asobola okutta n'akwesooka n'akutta gw'abadde anoonya essanyu ate n'owunzika ng'obadde weenoonyeza magombe. So kibi nnyo okuba nti yassa omuntu ate naye n'amala neyajja mu bulamu bw'ensi. Kati tugende Kaaluwa. Mu Aluwa eno waliwo omwami ye Isaac Adedly Ogwi. Ono nno yagenda maaso n'okubeera nga asaddaaka mukyala we oluvannyuma lw'okumusuubiza ebyobugagga. Omukyala eyattibwa ye Sharon Enzalu era nga yamukulugusa paka mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo mu Oktoba wa 24 oba mu Oktoba nga 24 2023 ya. Bw'atyo n'agenda maaso n'okubeera nga amutwala eyo. Kati mu kumutwala eyo munnange yasobola okubeera nga abamujjamu ebitundu byo kuba omulambo gwe gwasangiddwa nga teguyina nsigo ebbiri, then ne kino omubeera omwana ekitundu nga tekiriiwo. Kati nga 17 November ogwo tukubye emabega zaali ssaawa awo 11 n'eddakiika nga 12 ez'olweggulu, bano nno bagenda maaso n'okubeera nga abazuula ensonga ezikwatagana ku mugenzi. Kati mu mbeera bw'etyo omwami kasaategeera nti nno apoliisi ebitegedde, bw'atyo n'asobola okubeera ng'ateekako kakukola tondeka nnyuma ne famire ye. Omukyala ono yagenda omutwala mu ggwanga era DRC yali amaze okubanga afuna olubuto. Kati mu kufuna olubuto kigambibwa okuba nti ndowooza omusawo yali amutumye omwana n'ebyomunda. Mu mbeera bw'etyo naye n'asobola okubeera nga atuukiriza bali kye baagala. Kati aba famire batandika okumubuuza omwana waabwe, bamugamba omwana aliwa, omwana aliwa, ono nga tayogera paka yebakizuula nti ayina gye yamuziika saidi zeeyo e Congo nga biri ebyomunda amaze okubeera nga abijjamu.
chibi nyo, chibi dala. Polisi chage nendela maso noko beranga munonya ayongere okunyunyula. Kati, nga tugenzeko eno kusaidi ya NUP. Omami Martin Lukwago, yafudeo na agamba yenze Martin Lukwago. Era bananga mbusimanyaga bampamba neze nchari yondi mulamu teri nomu ya mpamba. Amuchara we amanyikidwa nga Mary na Muyanja agenza okofisi za NUP ya Makerere Kavule na sobulo kubera nga samba jebi gambo vyo yomwami na gamba bo teba mumanyi omwami we bamutwala nga bamujeye bukolobi era si yoyo yamanyi byayogera. Ono yabadde agamba nti yafuna accident ya nabamutwala mu ddwaliro mulago gya mazeno ne banko banokugulu yabadde akulaga ngalaga kumenyefu. Kati omukyala yavuddeyo n'abisamba gya n'agamba nti z'omwami wange yatwalibwa nga November ennaku z'omwezi 23 mwaka 2022 olw'okuba yali awagira ekibiina kya NUP naye n'abuzibwawo paka ne kati tetuddangamu mulabo oyo yamanyi nze simumanyi wabula mmanja kimu mwami wange. Omwami oyo yawadde n'aradisi we Kayunga amanyikiddwa nga Moses Dumba. Era ne bagenda maso n'okubanga bagamba kati mulaba mugamba abantu 18 abamu baabano sina bawambe ate mwe muwayiriza. Kati ate omukyala yagamba sebo sikumanyi n'abaana tebakumanyi kati gwe amanyi byogezaako okubanga olimba ensi. Mu Kimwanyi mu disitulikiti ye Luweero waliwo omukyala amanyikiddwa nga Masadde yagenze maso n'okubanga akeera bambi agendeko mu nnimiro eyo asobole okubanga alima. Eno gye yasangiddwa n'abeera ng'atirimbulwa yattiddwa mu ntiisa y'ekika ekya waggulu. Naye poliisi yagenze maso n'okubeera ng'ekwata Ronnie Ssemombwe kw'ossa ne taata we amanyikiddwa nga Godfrey Katongole. Abatuuze bagenze maso n'okubeera nga bagamba nti ono Ronnie ebbanga lyawe eriyise emabega abadde ng'agenda maso n'okuba ng'ayogera ebitakwatika naye ne balowooza nti yandiba ng'aguddemu akazoole. Kale bagamba ono alina okuba nga yageze maso n'okubeera ng'atirimbula omukyala oyo. Kale byabadde eyo Kimwanyi mu disitulikiti y'e Luweero kitalo nnyo kitalo ddala. Nze sigala mu disitulikiti.